ogunde gune bene sagala galamite sagala galamite sagala galamite esagari gwawo esagari sabasajari gwawo mwana yayambadde peti sagala galamite sagala galamite obuganda mudduke sagala galamite sagala galamite sagala galamite gamba nti sagala galamite sagala galamite sagala galamite sagala galamite tap tap the screen sagala galamite sagala galamite sagala galamite tap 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 the screen naluba wawaya yo muwanguzi wa Masaka sagala galamite sagala gome sinzanje kugula jola yiramu ya dola meka bwazijja onaga nakola ka TV akaratuka mu nyendo nakwata bana babendi bana basumaya muwonge bonna balina kali ezamanya abalimbe limbe bataddemu ebigambo nono omwana yaberanga nasiba katoka tajagana bwero nga batwala Masaka okuva le yabakwata ko Sumaya Muwonge yali wama ntaddanga ngulu osana okubuza wine wakubula neche yabakola yabatwala ku kativi ne katasobola kutuula ko akatabuuka nyendo bobo wakadambulira omukutu gwako ne chano kakwatira kuki bobo kawuli teka awo ntikakwatira kuki era bobo kamanyi abatakamanyi muwandika awo nno otegere kyenjogera ko labe owulira ngabba sente teyakomaawo ngagenda ngalimbalima nti amanyi nnyo Bobi Wine babo bawandika nno mbawandika nno wandika nti nno ekitegeeza nti tokamanyi ng'alumba Kyagulanyi oyo nga yefuula nti amanyi Kyagulanyi ng'atandika omulimbiramu ng'alimba bakulu nga basente mu linnya lya Kyagulanyi owulira ng'alimba nga baga nti agenda bawa Edi Mutwe tayogera nko wadde ne Edi Mutwe wadde ekigambo neki wadde okubeera close naye yabalimbalima nga bamanyi wagenda muleeta asimanya mutwale wajje no simanya mutwale wa nga basente empya n'enkadde okumanya aliko ekikolimu nga kyansibo ne bwazibba tagulamu wadde olugoye kwata ina tanyuma tayina wadde olugoye olumunyumira kyovola aba newe yabadde agenda mu parliament yayambadde peti musadada sya abasajja kabako oyambala otya peti ogende otya mu peti nga n'akabina kasesetuse abasirikali nabamukutte bakyambudde munagambe bulega asinga otukwatidde video nkugamba bino omukazi oyo akoze abantu ebikolobero mutasobola kukkiriza wadde okumanya natuuka ku extent yatuuka ku extent omusajja bagulese katolagawa bonna bameka kale no problem oyitayo nonkwatayo video kale no problem yakola ekikolwa oba ekikolobero waliwo omusajja ali DPC we Masaka wonta nanoka yamuzaalamu omwana oyo muto namugabira akakato twala omwana wa Nanoka gye bamubanja twala omwana ewaabwe omwana wa tribe kibawo mulaba era afaana nani teyakomaawo yakwata omusajja gwe bayita Ezera Tugume RPC we Masaka abantu gwabadde basinga okwagala nagaya namuwayirize wa president namuwayiriza mu baani namuwayirize wa speaker ne bagoba omusajja e Masaka RPC bamukwata ne bamugoba for nothing from nowhere agamaziga g'abantu sobola kugawona takomyawo akutta omusajja wa General Museveni gwe bayita General Sande alwanye entalo n'entalo akulira ebbendo bendedamba yasoka kumukwana n'atandika okumuwayiriza mukulimba mulungi akola strategy nga yakulimba asobola okulimba omuntu nakkiriza oli omukazi alimba si anko muntu alimba nga mukazi oli
yasoma kintu kimu kulimba ngaye mwade mulabanga agamba kabanda twalo mukazi musibanyi yambike ngoyi olyo mukazi alimba nakulowosa era speaker ali mu buzibwe mutamanyi nenga buli mulwa mukazi oyo temuza ndi Museveni musiru teri mukulembeze musiru mu yunsi yonna watukira kuba kulembera abamugezi nnyo tolowooza nti President Museveni ana kyatamanyi era obuzibu bonna buvudde luddawa kwesembereza jini eryo era jini yajja mu bulamu bwa Anita Amongo babuze kumumalawo teri kimazeewo Anita Amongo ngoyo mukazi talina waagenda ne wasigalawo Masaka yonna wabadde olabayo abantu abacelebrating olabayo abantu ku bantu abali mu Masaka ab'ebitiibwa abasajja abanene abakazi abanene walabayo ebiwuka ebikunemme byajje katwe ebyo bikunemme ebiwuka biri omusanvu lwaki bamukutte Masaka yonna yakumya omuliro lwaki abantu ba celebrate zina kati bali mu celebrate why bebayita abantu bantu banywedde omwenge ne bagunaaba naguno guliko Masaka ekyali ku hot muloza lwaki weyagenze eyo mwana beyo bantu ki je katwe ebibuka biri wane bimunze badde mbisano biri sebe byolaba ekimu kyali nawo nga kyesibe ku nyumba yange kisimu na madala ekyo kisoga nabadde mugundi banange nsayine ennaku ndala katonani mugundi nabadde ekkololo mukulaya kwa muzeeyi ebyo bikunemme ne bijja ne binsaba byekuberanga ekifaananyi mu bifune aipu okuba tebiswala bibiziringu ebyo nabadde ne Franka Gasumba asobola okunjulira nekye nabazeemu nabadde nanko Franka nga baagala kifaananyi kyange mbunyimire nabo ebyo biziranzira byalina ebyo kubanga byawano bimanyi abijja wano kampani abiwa nabitwale tabeerayo omwana oyo yatta Jeno Sande ng'ensi eraba yamukubya puresa Sande towummula abaana ba Sande tebaliwummula famire ya Sande teriwummula abantu Sande be yayamba tebaliwummula era bw'otave ku Masaka ojja kulya obutaba otamanyi ojja kulya obutali bubwo I'm telling you takomyawo agobesezza abalamuzi wano ku lukalu lwa Uganda ekintu ekibadde kisigadde nga kyetengeredde ze kkooti z'eggwanga Uganda mwakwata omulamuzi ne mumukozesa era ng'ensi yonna eraba constitution y'eggwanga egamba ki era eyogera ki ne bw'osanga bokisi emu nga nkutule toyongera kubala ne bw'osanga siirunge emenyeseko bumenyesi teri kuddamu kubala wakwata abasirikale b'omukyalo mugwe sigenda kwogera nga kuwadde amaanyi ne mugenda kutale senta ne muyingira ne musala box ne muzokya wansi n'osanga boxing erimu obululu bwokka obwana lwa ne mubusuula ne mukola ebikolobero ku kyalo Masaka esaza lya Ssaabasajja Kabaka kubanga mwina amaanyi ne mutokomeko ne mukozesa abalamuzi b'eggwanga omulamuzi w'eggwanga omulamuzi w'eggwanga n'atuuka n'okukola olw'omukaga ne ku Sande waliwo kirabeeko kkooti etula olw'omukaga ne Sande bukyanga obeerawo ku lukalu lwa Uganda mbulirayo kkooti gye waliwo etula olw'omukaga ne Sande ku lw'omukaga ne Sande babala obululu liyale abaganda bagamba ebibbe tebyala tewali lugero lwe bagera nga lufu mwagadde okusettinga pulezidenti enfu egenda okuba enzibu okumenyawo era omulamuzi wa High Court njagala osinzire ku bino ebintu singa muleka ekintu ekyo ne kigenda mu maaso kyekikunemme kikolime kino mukiteeka mu palamenti y'eggwanga Uganda mugenda kubanga musettinze pulezidenti enfu nti tewali mwava agenda kuddamu kwesimba abantu gwa mwerondere buli ayina ssente agenda kubanga asinga akalulu era tewali naagenda kukola kampeyini wabula 231 tewali agenda kulonda kalulu
abagaga bagenda kugula ngo obululu bagulenga abalamuzi nga basinzira ku constituency mba mu settings awe gwanga weriraga liri mukatu awe gwanga weraga byonna ebyo ali mukono nalinya lya mongo kubanga gwakozesanga self defense awo wonna ali mukono na kitibwa kya mukazi Mbalaga yajja tambula mbu omukazi okustuka wabusanyizaawo okutuka lwa musiimudde oyo omukazi abadde mulungi ku bantu bangi nga newankubadde wabeerawo ebintu ebibadde bituukiridde naye osobola okusigala ng'omusima ku bintu ebimu tabadde mubi naye waliwo ebintu ebyakolebwa nga birabisa ng'okubba obululu emisana ttuku ng'okukwata omulamuzi ne mumukozesa ensobi ku oda zammwe abalamuzi bete ekooti zeba zetengeredde semateeka w'eggwanga Uganda mwavuvuba kooti olw'amaanyi gamwena ne oda ne mubala obululu ku lw'omukaaga ne ku Sande ne musala box ne muteekamu obululu ne bakulangirira ne musettinga kye bayita presidency etagenda kuvaawo etaliwoneka mu ggwanga Uganda kubanga tewali gwoligamba nti ate munnange nti ate ajja kugamba nga mwakola ogwe Masaka nga mwabala obululu buli ng'omulamuzi gundi kye yakola nga buli muntu agenda kuwaba nga yesigama ku mulamuzi gundi kye yakola kitegeeza nti buli alina ssente tagenda kutawana kunoonya kalulu agenda kukeera ku makyasala ebokisi atekemu obululu era oba agenda wawaabire asale essirwa bawaabire baloya be besigame ku mulamuzi kye yakola okuva e Masaka era aba ayitawo direct kye bayita okusettinga presidency enkyamu mu ggwanga lyonna kyekintu kya bulabe. Secondly, oyo nenete obulamu bwa Mongo wagula abayaye n'akaakaana akato ke wawasa ne bankubira ku street. As a woman, I'm a mother. Ne bankubira ku street nga go recording nga ngononya trend. Ensi yonna ng'eraba tewali atalaba videos okuba ne president yangamba tewali kyesaalaba era mmanyi ekyokukola. Wakozesa sipiika okuvuvuba musango gwange, wakozesa sipiika okuvuvuba obujulizi bwange. Ne mukubira abalamuzi ku Buganda Road, ne mukubira abane bagana okusanctioninga file nengende kwa DPP nga simu ziva wa muntu omu ow'amaanyi kyosiga kyokungula kati oliwa ne mukazi w'essaawa yonna agenda kusanga gy'oli oba oyagala oba toyagala. Mukazi wo gwe wawassa agenda kusanga gy'oli. Ekyo ekintu nga mukazi nga ye speaker wa parliament ne bakuba omukazi ku streets mu ggwanga Uganda ne ba-attacking omuntu ku kitebe kya NRM ne muvuvuba gwa musango. Mwani musobola okuwona omusango ogwo? Mukakasa musobola okuwona? Musobola okuwona amaanyi ga Katonda mmwe? Musobola okuwona obusungu bwa President Museveni? Nga ndi mukazi ku street baganga sita ne bajja ne bankuba ne ba recordinga video nga speaker parliament mukazi. Wakiri wali osiba akasajja naye omukazi yakumisiriidinga nakulimbira ebintu bingi nakulaga ebyobulimba n'akasajja ne mukajja Kenya gye mwali mukaddusiza ne mudda ku musango gwange ne muguvuvuba. Katonda tali yanguzi, Katonda tebamuwangula. Katonda ali waggulu wa kuwangula. Buli bulumi buli muntu bwe yalozaako tugenda funa justice. Kyekiseera be babbira emmotoka, be babbako emmwanyi, be babbyeko engoye, be babbyeko ssente enkalu, mwenna munnoonye mugenda kufuna justice. Bw'oba omanyi nti baakubbako emmotoka, baakubbako emmwanyi,
bakubaka engoye sente nkalu nonya oba nonya na habwe precious Erigoni company otakinge ku file oba gende wa Anthony Jeno otekeyo file yo bajigate kuyange oyino kufuna justice ebanga lyo kabye lyonna baba bakubako mwanyi nga bakubako ngoyo ba sente nonya Erigoni company oba nonya Anthony Jeno kwata file gitaginge kuyange kube yange President Museveni Jeno mozi bajiridinga owachitwa magambo nakugamba nga tuli mu meeting ne kulagwa mu serikali gwe ba misiridinga oyo ali kusipesa akulirawo nakugamba ndi nembaga mangenda gende kwa muzeyi nzamba sisaga mbera serious otegede ensonga eyo kakati buli muntu gababba ng'oyina kyobanja nga bakubba ene yesawa gy'olina okuyimukiramu noonya nkubulira omuntu waali noonya nkutwala bamututte tosubira musangayo mu bukomerakomera mu polisi bino biralamu gwe noonya oba noonya Kabanda David noonya Kabanda boba ng'olina fakti siri ku bya bulimba twagala fakti nena noko wo mwana wa jamufuna osaga na bilala omanyidde nnyo abantu mwambaza abana batwaleko out omanyidde abantu oyasamidde buli muntu okubye buli muntu bulegeya yenyini yakutwalibwa Museveni bulegeya nga temunayimukawo n'omukubira maaso ga president wetagana kufa nga talwadde gwe swaita ola twazinye tonafate bofa nokwata omukazi nalubowa yanoonya akaluluke mu mutima mulungi mwana kyakaba togenda out tova wano gwene princess temugenda kikuwuliddewo bali abala bagenda yes Bera musoma kati mugulumbe mwagala okosa temugenda mu naga gena sali feri teri bya kefusi wa mama maleto umula gwani afa ino gamba Kabanda kwe accountability ye mijozi who are you ngaje no muwazi yavayo nabebaza nabagamba wano nti mwebale nesene nazogereza avudde munaga tukyanoonya
ebina by'abantu n'okubetegeeza betugenda abalungi abatuwuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo nsanyusa okubalaba. Amannya agange nze Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala. Neetaase ennamba yange yeeno eri 07 01 76 37 11. Nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.